shabidenge saleme kwa kumpo kwa yomu chima kwa hane sabide bangi na kwa kujuli zisi ya zaba kore ni emu kama katona ampulida ila ya andeka we yamba another chance kubanga kwa insama ampulida nisipa katona ule mkwendo mkono guwango wadio ulinyali ya mkama feyesu ila anga mkusipula mkusipula kutadamu kuna wansi tewali afukamira maso ga mkama nadamu na afukamire walala ibira labio neba dedu kufukamiza katibide wa suwe vigerevyo kwa demo kono kwa diyo katonda kusumurule uwe demo imide uwayogerenga kuno uwayogera katonda uwanenga kuno uwana katonda usutenga kuno usuta katonda mulinyala Kristo Yesu mkamafe amin yani kuno na mpibiti akwale kurunji mkama yani intubyo moyo vya amani no muka kwetu sagwa moyo tewali agulaba nga gujja singaba gulaba nga gujja era abalabe bo bandi guziyiziza ne guta kutuuka ko naye mu kintu ekitambula nga tebalaba na maaso ga gwa muta obeera mulamu bulijjo n'ofuna omukka ogutali na gwa kulwala yakatonda kuwa omukisa ogutali kwa kuhanira linnya lya Mukama Yesu akuwangulira abalabe bo bonna ebyogeddwa byonna obiwulidde yefuuke history obudulizi busukulume Amen. Platinum Wellness Spa offers therapeutic massage services complimentary with sauna and steam bath for your full body cleansing. You can now get a Swedish massage, hot stones, sport massage, aromatherapy, salt ability hot stone therapy, Moroccan bath hammam, jacuzzi, and many more therapeutic massage varieties. We are located along Lukuli Road near Teletubbies Primary School off Rumala Access, Kongabuziga. Call us on 0708-842-821. Platinum Wellness Spa, here to take care of you. Mkuru Lwasa ngato yogera mpuli desu oriotia chibadewo meeting omkuru ngabe wagamba nti oyagala omulaba omusisi nkanye esebo chechi genze maso sabiti Ensonga zo zonna zonna Katonda zimukwasizza. Zimukwasizza se. Kati omuntu agaye nti olokose. Yesu. Yesu. Obulako kwatula. Yee. Kwatula. Musumba se musajja sokulaba. Musajja wange ono kiki ebintu nga biganye. Tebisobola kugaana wali Katonda. Katonda si muntu nti apakasa. Katonda atonda mubuli mbeera Katonda atonda wekkubo ate mukama yampa obuweereza obulungi obw'okusaba n'abantu bonna abalokole n'abatali balokole awatali kujajinga muntu era wano Lwasa wafukamidde netusaba Dr. Jose Chameleon we yafukamira ng'ebintu biyise bye baali basoose okuteekera ogogo Yajja wano. Munonje ko mu interview. Nangamba mze ebintu biganye. Emugamba tusabe Katonda. Katonda
ajja kuyamba tebigenda kuddamu kuyika n'agamba bangambye ebirimu eddogo birimu biki ndoosa simanyi bigambo bibeera eyo ne bagamba nti oba baali babiroze buluzi naye yaddamu n'ategeka mu kifo kyekimu ndoza bwe yategeka yayitamu era Katonda bw'aba atukolera ayagala tutegeere nti waali bwe tutegeera nti waali ekirabo kyanoonya kiri kimu kyokka olokoke kirize era Jose yaddamu n'ansinkana n'angamba weebale nnyo essaala zaawulibwa kintu nakiyitako naye byali bibi kwali kuswala byali bitya so tumanye Katonda nti bw'abanga akuwa omukka negukutuukako n'ossa n'osigala ng'obalibwa ku bantu abalamu nze mbeeraani ey'ekiika awo ntandika okugamba nti ekintu gundi kyotajja kikuwa nga tejakuwadde obulamu kiki kye tunoonya mu nsi ekyenkana obulamu wabula oyo atuwadde obulamu tulina okwetowaza gyali so mwami Lwasa Katonda agenda kumuzzaawo mu ngeri eyeewuunyisa kubanga mulabye nga mundamu ye omutima gumenyese emmeeme ye eboneredde era mu bye twogedde naye mu kansoli mugambye waliwo ggwe kye wali oyagala n'olwo ne kye wali weetaaga kye wali oyagala kwe kusigaza ssente okyakale obulamu bwo bwonna naye kye wali weetaaga ze ssente okuggwaako oyiga essomo era kati asobola okuwandiika ekitabo kyembeera ssente nga zikuweddeko abantu bakuyisa batya nga ssente ozirina abantu bakuyisa batya ensi ekuyisa etya nga ssente zikuweddeko kati awo wezikomawo essomo liri kyosobola kulisuula so agenda kuba bulungi era tusabira n'abalala bonna wiiki ejja tugenda kuyingira mu kisiibo kigenda kuba kisiibo ky'amaanyi nnyo tugenda kisiiba mu mmeeyi okuvanga 29 ku lwokumande ya wiiki ejja okuvanga 29 ku mande epo kutuuka nga 12 May wali ku Canaan land ennaku 14 ez'okusaba n'okusiiba nga nsiiga amafuta nga gemutaddeko ka tusabira ensonga ezi ensonga esooka obulamu bubeerewo tulabye omusajja nga ekimotoka kimunyiga nga tanaba muluma n'okufaafaafaako n'okubaddewo obulamu bubeerewo Katonda obulamu bwabutuwadde abutukumire bubeerewo ensonga ey'okubiri emirimu gireme kugwa finances zibeerewo cash flow mu mirimu gy'abantu ebeerewo ekyo tugenda kisaba nga tusabira abalokole n'abatali balokole ensonga ey'okusatu amabanja era akalango twakakoze ku sooti kwekali akalanga okusaba n'okusiika ogwo so okubiriza omuntu yenna okusiiba n'okusaba tuwetaaga kubanga oli mulokole okusiiba n'okusaba weetaaga kuba nti otegedde ekizibu kyo ate otegedde nti waliwo atalema bizibu ebyo abantu tubabuuliramu bizibu byaffe ne babitambuza neefuuka kontenti naye bwe twogera ne Katonda tagifuula kontenti wabula asolovinga Lwasa ekintu ky'abakyala kyo kimusabiddeko kuba obuzibu kati abakyala muzeyi Lwasa yogera ebintu bino ensonga y'abakyala tusabye mpulidde osaba eddogo nendowooza asobola okubaamu abaamukwatamu ate nga bakyala kuba Lwasa akyusizza abakyala mu kibuga wano Katonda ajja musumululira ddala Lwasa yogera ku kyabakyala musumudde kati singa omubuuza awulira atya kati muli munda muye awulira atya emirembe yagifunye dda kubanga Kristo nga tannaba kukuwa byoyagala birala asooka n'atuuza emirembe muggwe ne bwe yazuukira n'asinkana abatume yabaga nti emirembe mutoole yabasiza omukka n'abagamba mutoole emirembe nga nze bwempa singa ensi bwewe seetuwa stress Kristo yagaba emirembe naye kati bw'omulaba bwe mwazze essibwali asobola okukubulira kiki kyawulira munda mu ye essubi liimuse mu bigambo bye twogedde okukkiriza kuzze twogedde ebya bayibuli ate ne twogeranga munnamasaka munnange ne twogera ebyewaffe Masaka bayibuli eyogera mu Yobu 14 7 nti waliwo essuubi nti omutebe gutemebwa guliroka nate ekyo tukisabiddemu naye ate ne waffe Masaka gye tuzaalibwa era naye waliwo olugero lw'abajjajjaffe nti amazzi gakulukutira gye gali gakulukutidde ono omusajja talimu musaayi gwa bwavu wabula kati alina kuyiga bw'ofuna obugagga
bukoze sewa butia. Kwa gama nkoze, rwasa, eh? Nti mbukumi yetia. Nkoze saye ya kureme saruri. Ndoza. Katukono nya content. Ayrako, ayrako, abantu bagala kumanya rwasa obuzibu bwava kuchi. Ayrako, kamaro kuvunuka ajja kuandika ekitabo n'ekimanyi rwasa. Mukama, ye yasazewo dokuyamba kubanga nawe. Wasazewo dokunonya obuyambi okuva jali. Omuntu bwakugamba nti olina kukkiriza aba akulimba. Sikuwadde sente mu ofisi yange. Sikupakidde nti no jangu. Era nze sinonya kumanya. Tamanyi tamanya manya manyi. Nolwekyo ozenga olina okukkiriza nti Katonda yasobola embeera zo. Balindeko obujulizi bajja kubwewera. Lwasa owulira otya munda. Nsumba agambye nti kati olina waliwo enjawulo wajjidde na kati. Amina. So musomba tweyanza nyo tweyanze ko musajja yakukoola nze ne mmutuusa paka wo. Nene nkalumuweeyo. Kuba akasimu kamu. Nongamba je. Lwasa bakuweeyo ku sente. Yogera ngoka tunonya sente. Ekyomwenda akimanyi era ekifunye dda. Era nawe kasuku omuntu bakugamba nga nikusabira omukisa oba nkuwe sente. Guba mukisa. Togamba nti ate byombi. Twala omukisa. Kuba omukisa ate guleeta n'ebisinga ku sente. Unlimited. Ono omusajja kati ali blessed unlimitedly. Yes. Kati lwasa otandikira ku ki? Kovudde wano. Olwaki abifuna ebya public? Sebo nze mbanyi byange. Kati lwasa public figure. Musumba nawe oli public figure. Kati olinga ng'abalagirira. Kyagenda okutandikira ku baba nga wali abamulemesa. Bagende b'ekiikeeyo. Bagende okumanga obuuza. Kati nkubuuzeyo pastor ekibuuzo nga kimu bibiri. Toyagala bibuuzo leero. Made njagala kubuuza kale akabuuzo kange kamu. Kokka kokka be kati. Nedda. Ojja kudolera ombuuze nga siri alwasa. Munyumba olimu kochi manyi. Kituufu. Made ngenda kubuuza ku Susan. Kuba tumulabye wali. Manyi okugenda obuuze bwali. Kale nga tuva wana akagamba akasema emusuma atuwa akagamba akasema yo nawe lwasa tugende. Nze basabira Katonda abateekeko obukuumi. Ekintu kino ekya accident ekyebirwadde lwadde ebigwa obugwi buli kaseera n'owulira nga bayinayo omuntu gwe babika okufa tteeka naye toteekwa kufa kisala myaka. Basabira obuwangaazi, basabira omukisa gwa Mukama ogutalina buyinike. Era mbasaba okwongera okwesiga Katonda. Teweesiga bintonde butonde. Oba ebintu ebirala abantu bye bakoze weesige Katonda. Era kkiriza nti amagezi g'otolina Katonda yagalina. Bayibuli eyogera mu kitabo ky'engero essula 3 olunyi lwa 5. Kiteweesigamanga ku kutegeera ku ggwe. Actually olunyi lutandika bwe luti tiweesigenga Mukama n'omutima gwo gwonna. Proverbs chapter 3 verse 5. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Weesigenga Mukama n'omutima gwo gwonna. So teweesigamanga kutegeera ku ggwe. Mu kutegeera kwaffe tukoma n'olaba nga tewali na kkubo okomye abalala ne bakomiti nga suicide n'ebiringa ebyo. Naye buli muntu mukubiriza okwesiga Mukama ne bw'aba tabitegeera kimanye nti yatonda eggulu n'ensi yabitegeera. Ge mawulire amalungi lwasa nga towunzika. Ssebo bansabidde era ndi mugumu nti nja kkola. Kyekyo kyokka. Kale. Mbeere bulungi. Kati gwe okola ka outro. Mubeere bulungi mwera. Bakola ka outro. So pastor simi nyo kunsabira. Era bira bungi. Suubira nja kufuna mu mirimu gyange. Okukkiriza tekulimba ebirala birimba. Naye okukkiriza tekulimba. Kiba mu muntu. Naye bwa mubaaga tolina bw'okiggyamu. Okukkiriza kwe kukola buli kintu. Buli yakkiriza nti kijja kubaawo. Kirema abaasoma n'akikola. Lwasasibula abantu wano nti mubeere bulungi mweraba. Bale mubeere bulungi mweraba.